mbegasị ko mutsera chino bana ye musa sire ndunde onyo na ye tugendera awo tugendera awo abanyanjudde bulungi erinnyanza ola Mariet Joy mbeera sonde enamugonge eno abasinga mumanyi kubajulizaawo naye oyitawo ne weeyongera eno ewaffe enooserengetako awo tuliokodde essonde kakati nkwasaganya emirimu ogyogedde mpozi ekirala nina akaduuka katonotono amene supamaketi naku zino kentera okubeeramu egyobusomesa njikola biseera biseera bampita nenyena nensomesaayo nenvaayo sikyali musomesa permanent kati mbadde nsaba tutandike olw'obudde tutandikirewo kuyiga taata waffe tuzze mu maaso go nga tugenda kuyiga tugenda kwejjukanya ebigambo byo tukusaba nga twegayira omwoyo mutukuvu abeere wamu naffe atuyigirize ku bwa Yesu Kristo mukama waffe amiina Amiina nnyo. mbalamusizza nnyo baganda bange bannyinaze nebaza Katonda olw'omukisa gwemumpadde kubanga mukkiriza nzije mbeere wamu naawe nammwe mu kusinza kuno mukama waffe yeebazibwe mwampadde omukisa nensobola okubeera nga nze ngenda okuweereza awamu nammwe mpozi okwanira okulamusa kuva mu maka gwa mumyolama abaana omwami twebaza Katonda nti atuwadde omukisa tukyali balamu challenges zibeerawo naye tuli balamu mukama abampeera omukisa ekyokuyiga kiriko omuntu ogamba nti okunywerera ku biruubirirwa nga olunyira okujjukira tugenda dusimbula oba tugenda kuyiga ekyokuyiga kyaffe tugenda kisimbula mu kitabo ky'Abafiripi tugenda kwesa olunyiriri olwabiri n'olwabiri mu olumu tugenda okwesibako ennyo naye ng'ate tujja kusoma essuula yonna ey'Abafiripi ey'okusatu egamba bw'eti olunyiriri olwabiri lugamba bwe luti nti kubanga ffe ewaffe mu ggulu era gye tulindirira omulokozi okuvaayo Mukama waffe Yesu Kristo aliwaanyisa omubiri ogw'okutoowazibwa kwaffe okufaananyizibwa ng'omubiri ogw'ekitiibwa kye ng'okukola okwo bwe kuli okumuyinzisa n'okussa byonna wansi we ekitabo ky'Abafiripi Pawulo atukubiriza okusanyukiranga mu essuula y'Abafiripi eno ey'okusatu Pawulo atukubiriza okusanyukiranga mu Mukama waffe okusanyukiranga oba n'okunywera mu kukkiriza kwaffe kyeyali asimbyeko nnyo essira waliwo ensonga ziringa mukaaga ze yali ategeeza ze njagala tuyitemu mu bufunze waliwo ensonga ey'okusanyukiranga mu Mukama waffe bw'osoma olunyi olusooka tetujja kusoma olw'obudde naye tujja giyitamu mpola mpola nti olunyiri olusooka lwolutugamba nti Pawulo atugamba okusanyukiranga mu Mukama waffe si kiki si mbeera ki si kiseera ki naye obudde bwonna lwaki abantu abamu bagenda ne bafuna obuzibu ne bava ku Mukama abantu abamu ne basanyuka ne beerabira Mukama naye wano Pawulo atugamba nti ne bw'eba mbeera ki tulina omusajja eyawangula gwe tutunuulira abeera Yobu Yobu agamba nti yasigala mwesigwa newankubadde ng'embeera yamukyankalanako ebintu byonna ne bifa teyava ku Katonda teyava ku Katonda booluganda tulina okusanyukira mu Mukama waffe embeera yonna obanga birungi obanga bibi
kuuma essanyu n'abana akusanga mu kkubo bategeere nti ddala Katonda afuga mu bulamu obwo. Eno ntera okugamba abantu nti tokuba bantu bizibu byo bannakuyo. Bw'oba ogirina kubanga tewali atagirina, naye bw'oba ng'ogirina gibikebikeko, teekako ka smile abantu baleme kutegeera nti olina ennaku, ne Katonda ajja kuyimirira awo akwongera omukisa, ojja kwekanga ng'efuddewo. Waliwo ensonga ey'okubiri nti ey'obukwekuuma obuteesiga mubiri. Abooluganda, tuleme kwesiga bintu bye tutuuseeko mu mubiri. Pawulo wano yali kiki yali ategeeza nti singa otunuulira omwana asoma oba omuyizi yenna n'asoma n'afuna obubonero bwa waggulu, asobola okwewanika n'agamba nakoze nnyo, n'agamba singa saabadde nga nkoze bwe nti nandibadde sibutuukako, ne yeerabira nti wabaddeyo emabega Katonda amusaasidde. Gamba singa omuntu afuna ku nsimbi n'agaggawala mu nsi muno, agera n'agamba, mpulira ba inspiration speakers abatera okwogera nga bagamba nti oba oyagala obugagga teweebaka, olina kukola nnyo, naye mmwe ekibalemeza mu bwavu kwebaka. Abooluganda, weewaawo tuteekwa okukola, naye wabeerawo emabega aba akuwadde obugagga obwo. Omuntu bw'atuuka ku leve endala alaba ng'akoze nnyo okulaba ng'aliko w'atuuse ne yeesiga omubiri. Tuleme kwesiga mubiri, abooluganda. Twekuume nnyo okuba nga tetukuliriza mubiri gwaffe. Mujjukire omugagga omusirusiru. Yagenda n'agamba nti, kale ennimiro zange zaaze, n'amenya amawanika gange ne nzimba amalala. Oyo naye bamuwanga ekyokulabirako. Kyebava bamubuuza nti, musirusiru ggwe, ebyobugagga by'olina bwe binaakuggibwako, bw'onoowummula ekiro kino binaaba byani? Abooluganda, tumanye nti emabega w'obugagga bwaffe waliyo Katonda nannyini byonna. Ensonga eyokusatu egamba nti omuwendo ogw'okumanya Katonda oba ogw'okumanya Kristo. Wano Pawulo agamba nti byonna bye yali alina, byonna bye yali abalanga amagoba, tuba ku lunyiriri lw'omusanvu n'olw'omunaana awo nti byonna bye yali abalanga ali waggulu, bwe yategeera Kristo yamanya nti kwali kufiirwa. Pawulo ffenna tumutegeera bulungi nga yayigganya Abakristaayo, yayigganya abantu n'abatta n'abasiba mu makomera ng'alowooza nti akola nnyo, naye bwe yamala okutegeera Kristo yakigeraageranya n'agamba nti kwali kufiirwa. Bw'ogeraageranya essanyu lyalina oba lyali alina, owooluganda, kiki ky'olina? Bw'otegera Kristo waliwo enjawulo oba okyali mu mbeera y'emu nga babuuza n'okwebuuza bagamba naye ddala gundi ono Mukristaayo, gundi ono yategeera Katonda? Oyinza okuba nga tolina njawulo. Tukolewo enjawulo era n'abantu bangi bakitegeere. Ensonga eyokuna egamba nti okuluubirira okutuuka wawakanirwa. Bw'oba otuuse ku lunyiriri lw'12 awo 14 oba olabawo bulungi nti wano Pawulo yali akkiriza nti ye ku ddaala lye yali tannatuuka wawakanirwa, ate nga ffe tumwegomba. Ku butuukirivu yali akyali wala nti naye yasigala ng'agenda maaso ng'aluubirira. Owooluganda, oli mukadde wa kanisa, oli muweereza, oliko ddaala ki w'otuuse? Ekkanisa ekwesige kulowoolezaamu nnyo, tolowooza nti otuuse, owooluganda. Yongera ofube, olwane okulaba ng'otuuka awawakanirwa, kubanga kino tukigeraageranya n'omuddusi. Singa abaddusi babeera nga batandika embiro, talaba buzibu bwonna mu maaso ge. Mubeeramu enkonge, bayinza okuva mu layini ye ne bajja mu layini ye ne bamukoona, ayinza okugwa, ayinza okwesamba. Ebizibu ebyo byonna tabitunuulira, ye aba atunuulidde akagwa, nkatuukako ntya, nkatuukako ddi, baani abansooseeyo, baani abandi mu maaso,
nfuba okulaba abantu bakaguwa. Abooluganda, akaguwa kaffe kali mu ggulu. Bwe tunaatuuka ku kaguwa, tujja kuwala nti tulina we tutuuse. Naye kati nga tukyali mu nsi eno, ng'ensi etukuba, challenges nnyingi nnyo. Abooluganda, tuyinza okwekanga nga tuvudde ku kaguwa oba ku kiruubirirwa. Nywera, tuva ku kiruubirirwa. Ekirala, obumu n'okuzzaŋŋanamu amaanyi. Obumu n'okuzzaŋŋanamu amaanyi. Owooluganda singa afuna ekizibu, tukikwatire wamu ng'abooluganda. Tetulekerera bannaffe. Abasajja bali, bw'osoma eno mu lunyiriri 15 awo 17, olaba ng'abasajja bali baafuba buli ekyatuukanga kw'omu nga kituuka ku bonna, nga bakwatiza wamu ensonga. Abooluganda baddamu amaanyi nga bawulira nti waliwo abaliwo, waliwo aliwo ku lwabwe, waliwo abali ku lusegere. Gamba balwadde, emitima gyabwe gizibwamu amaanyi. Essira nga balitadde ku Yesu Kristo, kubanga ye yazzaamu amaanyi omukulu. Bategeere nti mutegeere oba tutegeere nti tuli bawamu, tuli baluganda. Pozi n'ensonga esembayo, essuubi lyaffe mu Kristo, nti twesunga amaka gaffe mu ggulu agataggwaawo. Ku nsi kuno tuli bagenyi abooluganda. Naye bwe tulowooza nti tuli baakubeera ku nsi, tukole nga tetugenda kuvaako, tugenda kuva ku mulamwa. Temuva ku mulamwa abooluganda. Endowooza eno etuyamba okugumira ebizibu. Nti newankubadde osanze buzibu ki, newankubadde osanze kusomooza ki, ogamba nti sinnatuuka. Ewaffe mu ggulu nina okutuuka awawakane. Wotekeretekedde. Bw'oba ng'otuuse ku mbeera eyo, owooluganda nkukakasa nti ojja kuwangula. Omusajja Pawulo kiki yali ategeeza mu kitabo kino? Yali agaa tukuume essanyu lyaffe, tusanyuke, tukuume emitima gyaffe, tubeerenga bumu, era twekubirizenga okugoberera Kristo. Lwaki? Kubanga mu ye essanyu lyaffe n'ekigendererwa kyaffe bituukirira, oba mwe tubisanga oba mwe tubifunira. N'amaliriza ng'atugamba nti tusanyukenga. Abooluganda, tubeere basanyufu. Bwe tudda eri ewaffe mu busawo batugamba nti bw'osanyuka n'okaddiwa tukaddiwa, osala emyaka. Abooluganda, tetusiba feesi. Tetusiba feesi. Kristo yali mu nsi, teyafunako kimusanyusa, naye ate teyatambulanga ng'asibye feesi. Abooluganda, tusanyukenga okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amen. Amina. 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 Amina.